Abalwanyizi b'eddembe ly'obuntu n'abaka mu Paalamenti baagala Dr. Christopher Benja agambye okuvaako okufa kwa Florence Nakamya avunaanibwe. Omugenzi Nakamya kigambibwa nti eddagala linywera mu Mukono Health Center for wabula ate bwe yatuuka okuzaala n'akalubirwa era nga bw'atyo yalina okusasula 2,500 ejambyulensi 1,000 z'atalina. Dr. Benja yamuwa amagezi okugenda mu kalayiro ke gy'abazaalira ku siringi 1,000,000 zokka wabula ebyembye omukyala ono n'afa nga tannaba kufiibwako. Onoosobola omutereeza kweyiye ajja sobola osindika kuba engeri gye yazaalako ajja sobola. The doctor only appeared in when it was too late for her, that even when she went to touch her, she collapsed and died. So we are saying that today we are demanding for justice of her. Mukungana la wana maulido batu zizo na kuruwa leo. Habe kibinda cha Center for Health baga ambanti. Omusawo na ina kufunani wa mateka. Tujage na mkoti, tutekeyo musango. Government ilide, family ya Mugenzi Nakamya. Atera, tugulewa musango mlara kukwe kitaye mwenyine. Iliwa government. Kiteta agana kuba nti etwaliwa mu kkooti eyite famire etandika okulaba ngeri ki gyesobola okubalira compensation to the family. Abenganda z'omugenzi nabeera baagala baliirirwe. Ombaka w'ekitundu kino mu Paalamenti Betty Nambooze Bakireke agamba nti yasaba obukadde 1,300,000 okukola ku by'obulamu kyokka nabo bako obukadde 4,500 bwokka nga kino kye kimu ku biviiriddeko ebyobulamu okusereba. Tesimala nagula kakirita kusala jyote. Nikugamba abasawo nabo bakolera mu bizibu era kakati bye bibaleetedde ate nabafuuka ensolo. Benadiga ne Richard Bwaita mu Kampala.